Sooka subscribe, womala nyiga akade, driving and operating tuconnecting. Subscribe. Leero katulabe ku mashini etabula enkokoto gye bayita batching plant. Ekola etya? Byolabye ebyo ziyitibwa silos, omuterekebwa sementi, nga wono wokiraba awo omuterekebwa sementi mwava ne bamukozesa. Eyo mashini ng'eloadinga material, mashini gyegejja okubitabula. Ogwo gwe musenyu, material waffe gwe tukozesa, gwe nkulaze. Ezo bucket nga bamaze okuteekamu ebika by'omusenyu bibiri, amayinja, musenyu emirundi ebiri. Ogenda kuba olaba ebikola etya. Control room omuli kompyuta. Motoka eyo gyolaba eri mu kuva kureversinga okuba nga ejja bagitika enkokoto yaayo, nga bwolaba awo eyingirawo mu batching, mu reverse, ekituli ekyo nekiconnectinga ne wali wetikulira ng'emaze otabula. Command ya kompyuta eri eragira amayinja ago, nga woolaba minzaani eyo zolaba. Kati esooka ne loading awo nepima, eteekawo katini katini ejjuze, nga wokiraba awo. Bwemala okujjuza, ogenda kulaba nti etandika okusumoola ng'egaweereza waggulu gye batabulira. Weetegereze nnyo omusenyu kati ekulaga gwetandikiddeko, eguweerezaayo yellow sand. Awo walina okubeerawo ne white sand, akola nga plaster sand, abeera soft, n'amayinja gaago ekulaga egaweereza, neweereza n'amalala. Minzaani nga zimaze gaconfirminga nti tani bweziti bwekiti kyekigendamu. Eyo ebelt eyambusa okutwala waggulu, nga ogenda okulaba eri waggulu gyolaba awo ye mixer munda mwe tuli. Awo cement mwayitira n'amazzi biki mu mixer mwe batabwire enkokoto eyo, netambula ne bagitabula okutuuka ku seeri bajagala n'amazzi, buli kimu ng'amaze kipima. Ogenda eyo enkokoto weeri awo kati eyiika mu motoka. Mashini mixer emaze ogitabula, egiyiwa mu motoka, nga ogenda okulaba motoka ng'eri wansi awo. Ekituli ekyolaba eki wekiri kiconnectinze ku kyemmotoka kiri kyewalabye, kyekyolaba awo. Kati enkokoto eyingira munda awo, eyingira munda nga olaba dereeva aba alinze bulinzi kuvaawo, nga olaba amaze mutiika, avaawo, bamutwalira empapula ze zatwala eri nga basayininga. Bwe bati enkokoto ebagitabula, baganda ba. Subscribe.